Yes, webali kubanga ochali ku Red Zone TV sebamuli de Patrick Ngabuli John zembera wano nga kuweleza kakati nzize na maulire genja galo kubanga ate nkutusaako nyenda kusoka nkusabe gwatanaba kubanga subscribing ku channel ya Feno ya Red Zone TV chikole kirira wansa wola bechigambo subscribe chikwateko o subscribing ku channel ya Feno okwate ku kade akaka notification oberenga to missing ansonga yonna era ojja kubera omu kwabo abana soka ngokumanya singa Red Zone TV nabe ine songa yonna jena abanga etadde ku mukutu oberengo omanyisibwa before kakati comment siza mwenzeta aganyo teka comment yo obo wabula obo ina kibuzo obo ine songa yonna jobo lya ojewanja gadde okubanga oyongera okubanga otegeera wano ku Red Zone TV ya fetu wa salawu kubanga byonna tubikuwa saganya tubanga ate tutambula fena mu nsonga zino ezo kumanya no kutegera kakati mwamwe na mwenna abakoze omulimu ogwamanyi okugenda ku Red Zone TV ku live za fe zetuzenga tukola ezo kubanja abana abawagize ba national internet platform bonna abawambibwa abatadde abagenze mu WhatsApp groups za fe abazze ku live streams za fe wano ku Red Zone TV namwe abapostinze njagalo bategeza era njagalo bawa sija gamba maulire gasanyu ne wachiri amaulire agazaamu amanyi bobango baddo banja bobango baddo banja omulundi gumubulira nako kati yongera mujibere esatu bobango baddo banja emirundi esatu buli nako kati yongera mujibere emirundi ejisuka mwejo olwa lero abakulu mu kibiina ekikulembera sija gamba mu kibiina ekikulembera abakulu mu security eyegwanga Uganda bakiriza ni bagamba na yemu manyi abasajja kituufu abantu fetu balina fetu ina John Bosco Kibalama eyabano opabagadde kujjana banja kazito opadala kituufu bagenda batuwa awo bisigadde nze nawe nenga amawulire genkuwa abakulu mu security bakiriza abatali kinomu wabula yonanga security bakanyiza kimu era ne bategeze gwanga nti ekyamazima abantu aba national inter platform 18 awo njagala otegeerewo bulungi nnyo bakkiriza nti fetu balina era bagenda kutandika okukola omuyigo n'okunoonyereza kitongole ki ekyabasiba era baabasibira ki era baliruda wa njagala okutegeeza nti kyaddaaki gavumenti ekulembera yo ekaguta M7 epondoose n'ekkiriza akazita akagiteereddwako sijja gamba ab'oludda oluvuganya naye mmwe gwali ku video na andara ngobadde oteeka voice note yo mu WhatsApp group ya fe na kugamba amalowozi gaffe gatambula abamu ne mutabikkiriza abamu ne mubibusa busa ne nkugamba Red Zone TV ezo zikezo olabe ezibeerako nga abantu balabye video eyo nga mulimu eddoboozi lyo nga nawo ogamba nabbanja tuwe Kibalama nabbanja tuwe Olivia Rutaya nabbanja tuwe gundi ngoyitira ku Red Zone TV navayo ne nkutegeeza nti amalowozi ago gatambula era mugenda galaba samoya somehow nga gayine chenjawulo kye gakoze kati we twogerero nako olwaleero abakulu mu gavumenti bakkiriza nti ekyamazima akazi tokateereddwawo ate ng'ekituufu we kiri abantu fetu balina mubadde mulaba wiiki eyo naddala eno gye tumalako neyo wiiki ewedde leader of opposition honorable Mathias Mpuuga Nsamba ono nga ye mubaka akiikirira nyendo mukungwe mu paalamenti y'eggwanga eneye 11 ku kadi eya national internet platform abadde alina campaign gye yatandika ng'agenda mu maka g'abantu bano abaasibwa honorable Mathias Mpuuga abadde atuukayo n'abanga abakyekingako nga bongera okumuwa ebikwata ku babba baabwe ebikwata ku bakazi baabwe ebikwata ku baana baabwe oba ku bazadde baabo ababa bawambibwa nga tebamanyiddwako mayitire so kakati honorable Mathias Mpuuga pro enteekateeka eyo gy'abadde atakwasaganyizza obulungi ennyo ng'agenda ku byalo n'atuuka n'abaka aba family member ngenda kulagayo wano ku bifaananyi nandibadde nkuteerawo n'obutambi era ng'omulundi ogusembyeyo abadde yagenzeke wa Martin Lukwago ono Martin Lukwago yakwatibwa abasajja ba CMI n'atwalibwa mu ntwalibwa etategeerekeka era honorable Mathias Mpuuga yagenze ku kyalo omwami ono gye baamuwambira n'asangayo mukyala we n'aba nga yasobodde okubanga amunnyonnyola engeri gye baamuwambamu n'ebyaliwo byonna n'abantu abalala bonna be baamusanga nabo ne babawamba bonna kyekifaananyi ekyo kyenkuwa oyo omukyala ye mukyala wa Martin Lukwago era yanyonnyodde bulungi nnyo n'ategeeza nti zaali ng'ennaku z'omwezi 3
omwezi ogwa November omwaka 2022 naagamba nti omusajja ono yali amaze okubanga awummulamu era n'agendako kaludo azanyezanye mu kaludo ne banne. Omusajja ono poliisi ye Bugoloobi mbonejja we yamusanga n'emutwala. Abantu abalala bangi ababuzibwawo mu ngeri efaanana bweti era leader of opposition Honorable Mathias Mpuuga Nsamba omulimu guno abadde agukoze era ng'agezaako okutuukirira famire zino era nange ngambye kansooke nkuwa ebifaananyi bino then nsooke nkutwale mu nsonga eno. Bw'obanga okyali ku Red Zone TV ng'ensonga wonna osinziira okuziraba ozigoberera njagala okutegeeza nti awo Honorable Mathias Mpuuga yali agenzeeko maka g'omwami amanyiddwa nga Martin Lukwago ono nga yabuzibwawo November wa 2022 paka n'olunaku olwaleero tannaba kubanga akubikako kya mulubaale. Kati oyo ye mukyala we yannyonnyodde bulungi nnyo ensonga nga bwe zaali nga bamutwala. Kati ne tugattako struggle ze tuzze tuteekawo ez'okubanga abaana musinziira wano ku social media ne mugamba Nabbanja twagala bantu baffe, Maria Muwangadi twagala bantu baffe, Museveni twagala bantu baffe, ebyo byonna byonna bazze babigattagatta ne bagamba naye bannange lwaki abantu tetubawa abantu baabwe ne batuvaako kapuresha nga kasusi. Strategies zibadde nyingi nnyo ezibadde zitandikiddwa naddala abaana mu nkyukakyuka abaana bali ku social media era twalabyeko wano Honorable Mathias Mpuuga adda alina n'enteekateeka endala gye yatandise akwata national ID y'omuntu ne bakwata ne reference eyo nti ono omuntu mumuyina. Bino nno yabikola ng'asinziira ku mukyala Maria Muwangadia eyavaayo n'ategeeza nti abakulu mu kibiina kya National Unity Platform bagenda ku street ne bafuna abavubuka n'abakazi abakulu ne babaleeta ku kitebe kyabwe kya National Unity Platform ekamwokya oba kati ekipya ekiri ekavula ekibalumya omutwe mbu ne babaparedi nga mawulire nga ye ategeeza nti abantu bano baba tebaliiyo nti aba NUP babaleeta ne babateeka mu mawulire basobole okusiiga Uganda Human Rights Commission ekifaananyi ekibi nti abantu tebaliiyo naye ate bano babatubanja baagala kutusiiga kibi kifaananyi kibi baagala tulemesa. Ko Honorable Mathias Mpuuga n'agamba aa bwe kiba bwe kityo leka tulete national ID z'abantu bano bwe baba nga tebaliiyo mwe mwawandiisa baaki era national ID mwabawazaaki kubanga ffe kwe tusinziira nitutegeeza ensi nti ono omuntu ABC yabuzibwawo era tamanyiddwako mayitirege kakati tumubanja tumwagala aliwa. Kati nno n'ozookondabira omukyala Maria Muwangadia omanyi nnaku zino alina obuntu bwe yeesala sijja bwyita bukete naye yasoose n'atunula ebiwekete ng'abantu bamubuuza national ID zino olowooza z'abaani. Ekyo nno ekifaananyi ky'olaba kya Maria Muwangadia teweewuunya simanyi oba kirabika bulungi naye kitwe tujja kukirwako si ensonga enkulu. Kakati we twogerera ng'abasajja batudde obufoofufu ne bagamba naye tugenda kweka tutya ensonga eno ekyamazima ensonga engeri y'okugikwekamu n'ebabula era baamaze dda okupondooka ne bakkiriza nti tugenda kwegatta ku bakulu mu kibiina kya National Unity Platform, tugenda kwegatta ku Honorable Mathias Mpuuga, tugenda kwegatta ku Secretary General w'ekibiina David Lewis Lubongoya, tugenda kwegatta ne ku b'enganda abafamire z'abantu bano ababuzibwawo tubenga munnange tunoonya gavumenti nga bw'egamba nti nabo babere nga banoonya abantu bano ddala ani yabasiba ani yabawamba era bali ludda wa. Kati awo gw'ojja okwebuuliza gavumenti y'ani ate egenda okubanga yeegatta ku bantu okunoonya oba okubanja teweewuunya ng'osanze wano Matia Kasaija ku Red Zone TV nga naye alimu kubanja Nabbanja twagala Nabbanja twagala Kibalama kubanga nabo bagambye nti bo bagenda kwegatta ku bano naye nga ekisinga obukulu nti bakkiriza nti abantu be babalina ekyo kyokka kiraga bulazi nti kati we tukuba tulina okukubirawo ddala. Kati gwali ku Red Zone TV nga kw'osinziira okubanja yongera obanje gwali ku mikutu gyaffe gyonna oba oli ku Facebook oba oli ku TikTok oba oli ku Twitter yongera obanje kubanga tulabyewo at least ekintu ekiyinza okubanga kigattako ku struggle eno y'okubanja abasibe abasibibwa oba abawambibwa abakulu aba SFC n'ebitongole ebirala kubanga omusajja afuddeyo n'agamba nti bannange tukkirize abantu bamweffe tubalina kaakati ekyo kyokka kimala bumazi. Naye ekisinga okwennyamiza mu nsonga eno
Bwenkuza ake mabiga ni mkuletele chuandike cha wandikiwa. Echitongole cha Uganda Human Rights Commission inga chuandikira da Council David Lewis Rubongoya, Secretary General HVN cha National Inter Platform. Okuza ayo ke mabiga nina kuza mwezi kumi mwezi kwa kumi bili abili mwezi satu. Echuandike cha furuma nga chega anate abamu kuba wambe abali mchibina echa National Inter Platform abali abawagizi. Era ngenda kuyitira itira mu koko bantu abatono tono bo beba kirizambu munaye beba balina abasingo obungi bo bali mu kubegana bagamba bo mubasibako matugambuzi kubali isango tebaba manyina ko era tebabalina tebajja baba wakubanga sibe babalina kati ekiwandiko kino kyafuruma nga kiraga nti abantu 12 abateebwa okwali Kavuma Jamshid okwali Chirumira Godfrey Marvin okwali Moleme Steven kubantu baneranga kuliko Ahumuza Patrick, Abudu Bayani Babu, Sonko Haruna Badru, Ntale Charles, Khalid Sebi, Kabogo Alex Basajja, Sebunya Yasin, Kajimu Fred, Nemobiru Sadati Sadamu. Mbo abo, bebantu 12, ekitongole cha Uganda Human Rights Commission bekimanyi, abonga bateebwa. Nebateekawo abantu 18. Era wano njagala nnyo tusimbengawo essira naddala mu kaweefu bono ow'okubanja abasibe aba National Inter Platform. Ku bantu 18 omuli Zimula Dennis, Mbabazi Moses Kawenja, Wangolo Shafik, Lukwago Martin, Kiria Peter, Damulira John, Semudu Michael, Kanata Muhammad, Kibalama John Bosco, Narumoso Vincent, Sempija Yuda, Musisi Mbowa, Luwemba Mustafa, Mubiru Hassan, Sesazi Isima, Chisembo Godfrey, Kasumba George, Nebaguma Joseph. Bano bo mbo bagenda okutandika okunonyerezaako bazule waje baba sibira era bazulani yabasiba era yabasibira ku nsonga ki kati bino byonna bagenzo bikola nga pressure ebayitiriddeko nga akatengo kabali nye akalironga bakawulira kemutadde ku social media akalironga bakawulira kemubadde muteeka wano ku Red Zone TV na hekisingo okwebuzibwa era nga maliriza njagala nkikulekere Olivia Lutaya nga tetumuuliddemu tebagenda mulowoozaako omuvubuka Machete tebagenda mulowoozaako kati gw'olowooza yesaawa olekeraawo olw'okuba gavumenti okulaze nti ekkiriza nti abasibe yebalina olabanga kimala ekyo kimala obaoliawo nga ddala abantu 18 beebo bo beyogerako era kigenda kutwala bbanga ki okubanga abantu bano baba produce nze oli mumativu n'eri ebbanga Gavumenti diosubira okubanga liegendo okumala nga tennaba okubanga producing abantu bano okubanga tukirize tugane tebagenda baku wancha tebagenda baleta ancha aye tebajja baleta mu koti sokati ekintu kino nze ngamba bobo badde osinzira ku social media platform yo nobanja ngochikole mirundi ebiri olunaku tandika kati ochikole mirundi 10 bobo badde osinzira no Red Zone TV nobanja Ngochikole mirundi 5 olunaku yongezaamu oyongera okubanja kubanga abantu ababuzibwawo government emaze okukkiriza nti yebayina wabula ekisinga okuba ekyennyamiza nti ekkiriza bane 18 benkusomedde nti byo bo bwe bamanyi okusinziira ku kiwandiiko abo abantu bebafulumiza mu kiwandiiko kiri ekyafulumanga 10 ogwe 12 abirimu 3 nga Uganda Human Rights Commission yewandiikira David Lewis Rubongoya Secretary General HVN cha National Unity Platform Katembera bwekyo bweri chikakata kugwe na uberengo obanja mu mbera yonna esoboka kubanku gambye bana abantu 18 okusinzira kuba national kuba kubakulu mu kibine kya national platform bano sibe boboka abantu banji tebateekebwa mu list yeno kitegeeza abantu bakyaliyo abawambe bakyaliyo Sokati, gwali ku Red Zone TV nga kusinzira okubanga otulabira, kusinzira okubanga obanja, embera nga kusinzira okubanga ojiisa. Nja kugamba obanja kutegeeza nti wobo badde obanjiza mu gia yongeramu. Kubanga government emaze okubanga ekkiriza nti abantu bano yebalina. Webali kubanga okyatambudde ne Red Zone TV. Ennaku zino updates tugenda kuba tubawa ntonotono ezo ezitasobola kubanga zirinda olw'ensonga njagala bategeeza nti bannange siri mulamu nnyo nafunyeemu omusujja sujja okuva ku lunaku lwe nabadde ne musomesa Isaac Tomusange twagenze okukola interview yo nga sewulira bulungi era nagenze okuvaayo nga embeera si nnungi nnyo kiri awo naye tujja kulemerako
tujja kusigala tuweereza ekyo ekisoboka. Era bwoba tonda bye bannange teweebuuza, just nkyali mu mbeera ey'obugonvu gonvu, newankubadde updates we zijja nga ninamu amaanyi nja kuzibaweereza. Sijja gaana kubaweereza mu mbeera yonna eriwo, naye nga bannange njagala obategeeza nti nafunyemu olusujjasujja, newankubadde nga nja kulwanagana nalwo, tubeere nga twongera okuba nga tuwa updates wano mu ggwanga Uganda nga bwe tubadde nga tukikola. Sebamulidde Patrick nze mbeerawo nga mbaweereza, mbaagala nnyo bannaimwe bale kubanga mutambula naffe wano ku Redison TV, kyemukola kya mutawa nanyo atanaba kubanga osubscribing anyongero kujukiza kila wansawa wola bekigambo subscribe kumukutu guno osubscribing obera omukwabo abanasoka ngo okumanya singa Redison TV enabanga eyine ensonga jetaddeyo operenga nawo jitegera bulungi nnyo. Government ekkiriza nti abasibe yebalina mwongere okubanja mwongere mu amaanyi, kyona kyobadde okola kikubisemu emirundi, tulabenga ate abantu abo government okuva lwekkiriza nti yebalina wakiri ebenga esobola okubanga eba producinga abenganda zaabo boli yao baberenga basobola baku bake chomurubale kubanga chimanyi bulungi nnyo olwaliwe bawamba Kibalama enkyabano naggwe oba banono omwana wo oba muganda oba sisitawo oba omuntu ye nayenna ali close kuggwe. So katuwe tuba tukole ebintu bino tutekemu amaanyi, banja nga abanja owuwo, banja nga abanja gwe kennyini nyini nti gwe bawamba. Mwebale kubanga mutambula naffe, mbagala nnyo, mweraba.